abate mu abata nategereke abateze haja ahmed kiza abade omusubuzo omwatikirivu ngadde weni bamutemateme ebisunafira mu ddwala emiti yanam jadusidde okufuna obujjanjabi ettemu lino libadde ku kyalo obunyonyi mu ggombolo e Kasanda mu disitulikiti y'e Mubende. Abooluganda lw'omugezi bagamba nti ettemu lino lyabadde mu matumbi budde haji kiza bwe yabadde ava maka ge ageka mu lingaddamu g'ebunyonyi ng'abatemu bali yabasenze kumpi n'awakaawe. Yabadde ava maka ge ageka mu li ngadde eno ekinyonyi oli omutemu yamutemedde wali kumumwanyi semuteme ekyeno ku nkoona n'amutema ne wano eno mu feesi nekimwawuzaamu nekimulyamu neno mu emirundi ebiri agavamu omusala mungi nyo era kati kwe kuca ntulmukalabalingirisa bukomero ebikomero bingijao kwe kuca kwe kutuuka wala enzi muze sinakirabimuolinaku bamuleka bye bawulidde enduulu ne bamugyamu nemiro gye yabaddeyo kwesi ne bamusamuleka yugayuga mu ddwaliro lya gavumenti emiti yanam gy'afiiridde. Awo ne tujja wano yabadde amuwesi yabadde avuddewo ng'akkiridde ng'agudde wali eri awo ne tumusitulayo tumutwala tumuteeka mu mmotoka ne tumutwala ku ddwaliro tumuze twasanze ku ddwaliro abasawo tebaabaddewo era ne tumutwalako ku lya private usfa nawo ne bamutusiza ate ku ddeni tuddayo tuddayo ku ddeni ng'omusawo aliwo omu awo ne tumuteekaawo wansi nga batulinda oba tuwongera abo ebiwundu baba tetumutaddeawo wansi bagenze okaba nga muzeyo omukka guweddemu obulamu bwe ne bukomaaka. Poliisi etuuse mu kifo wabadde ettemu lino n'embwa yaayo wadde ng'eremeddwa okuzuula omutemu kuba ekifo kyonna kibadde kyalinyiriddwa. Embwa ya poliisi bakireeta mulabwe eddawa ly'omulambo ekirowoosezza abantu nti abaana b'omugenzi bandiba nga balina kye bamanyi ku kufa kwa kitaabwe. Bulijjo tubagamba nti omuntu bw'aba afudde mugezangako nnyo oba abamutidde awantu oba wekibaddewo mulekangawo awantu waki ne mukwatanga ng'ebyayi ne mwetoolooza awantu awo ne kiba ng'ekintu ekyo bulijjo tukyogera ku maleediyo abakungu bakyogera batumanyi ffe tuba tulowooza nti kiri ku mulala kumbe naffe ekijja mu maka gaffe oba kunze oba kuggwe mulidde bannaayi so kati embwa mulabye nga bwetambudde okuva weyatandikidde wali mwayiseeyiseewo dda kati egoba lulali lw'abantu bonna Hajat Aisha Kalimanga yasitte bw'eggombolo e Kasanda ennyamidde olw'ebikolo ebitemu ebyeyongera mu kitundu kino bwatunasaba abatuuze okulagana ne poliisi ng'abaloopa abamenyi b'amateeka. Mpulira okunyola kw'amaanyi nnyo olw'ettemu ery'amaanyi erizze mu ggombolola yange kubanga ono si yasoose juuze n'amatuba emirambo gyagwa esatu ate ne kaakati wano Muzeya Ahmed akizza naye baamutemye ate mu ssaawa ez'okumpi ennyo. Atwala poliisi Kasanda Patrick Zahira ategeezezza nti okunoonyereza ku baakoze ettemu lino kukyagenda mu maaso era nga bakwatibwa essaawa yonna. Luka Kagire yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.